tumaliza ku mukisa gwaffe ogwa nalubaleera divine ensi nalunkawala na mirembe yantusentuse okubatusaako omusomo gwaffe ogw'olunaku olwaleero mutusinziira ku lusozi kyomirembe ebugabasese of course in the studios I've got nalonga nalubale with me hello Kale Nkwebaza mwenna abeekuumira ku mukutu guno abaterekerayo ebibuuzo byammwe abateekayo comment mu inbox zaffe n'abatera otukubira kasimu nga mwebuuza ku nsonga z'obuwangwa n'ennono mwenno tubasiimira ddala munnaffe omupya eyakeegatta ku mukutu sooka osubscribinge olikinge page yaffe eno kona ku kideeta kyerabira ekigalo ekyo ekitunudde mu bbanga baira ng'okikolako ojja tuzaamu amaanyi n'essuubi nti ddala ensonga z'obuwangwa zino muzaagalira ddala tetubeesibako bwesibe ya ensangi zino DNA zafuuka DNA waba okkiriziganya nange teekayo ekibuuzo kyo ate tuba tukyali kugwa DNA ate ng'abakyala bakaaba nti abaami baabwe ensonga eno ey'amaanyi g'ekisajja yabatabukako naye twali tukyawuliriza ogw'abakyala nga bakaabira ogw'amaanyi g'ekisajja olwo ne basaalongo ne basituka ne bagamba bamaama ekintu kino kibulamu ne babagamba abakyala obwagazi tebakyabulina kati ffe ne tusalawo tuleete nalongo nga bwasinga tusomesa ku nsonga ez'enjawulo atubuulire tizina ensonga ziina we zeekuusa ku zina ensonga zaffe ez'abajjajja ku nsonga y'obuwangwa n'ennono kale nno tuula okalire owulire butya bw'agenda okuba nga akuddamu ekibuuzo kino neeyanzisa nnyo omukisa guno n'alomukaala na mirembe mbalamusaako mwenna abatuwuliriza gyebale gyonna gyemutuusaako engalo naffe tuli eno bituwuuba anti tuli mu kuzimba kiwa mirembe oye twamaze okusereka nambula bizinga ali mu nju kwegamba emirimu mingi tolinawo ogambira nti bannange omuntu asamira talina byakkola omuntu asamira ayina ebyokkola kwegamba awugako biki awugako biwuge naye kakati ensonga naalongo gyeyogeddeko eyokuba nti amaka gatabanguse abaami tebalina maanyi ate abakyala tebalina bwagazi kwegamba ensonga ezo nkulu nnyo ekyebuzibwa abasajja bano aboogera ku maanyi sangi zino babayita bansindikanjake be batya battery tezitandika gamba weba yakwata muliro osooka n'okubira muno kasimu n'omugamba sooka ojjunja kiseemu kale kaakati wavugako ku motoka enkadde eyo empaka teyali enkadde yali yampaka zinezempaka mbadde ngaba nti mwali mugiwakanira kale kaakati ensonga eno ensonga nkulu nnyo era tutunuulira nti amaanyi g'ekisajja agoogerwako mu budde buno geegaliwa bwe busobozi bw'okuba nga omwami osobola okusanyusa omukyala mu maka gammwe mu kisenge kyammwe si kyokka ne muzaala n'abaana kyogamba wemba kumusanyusa nga simuzaddeemu baana olwo omukyala mba simuwadde essanyu ereka naawe abeera awo ng'anakuwala nakuwala nti akaana kabuze owulidde nti kati awo DNA weefunire obuzibu kubanga aba ayagala agenda atetenkanyeko ebbali munnange n'akaana akafune naye ngoma ki ekitegeeza okulya nga tokkuta kyogamba okukkuta kubeera kuzaala zinalimanyi okukkuta kubeera kunyuma nedda okuzaala kwe kuba okukkuta mutufu owulira nga okkuse tobaolya nga bagala siddamu tewakkuta so bwe kityo bwe kitambula kale mu ngeri eyo abasajja babulwa amaanyi mu mitendera egy'enjawulo eriyo omuntu gwe bagamba nti oyo tayimukangako obulamu bwe bwonna nga ye bwate bwe yazaalibwa
nga tayimukangako. Ekyebuzibwa kino kiva ku ki? Omwana okubanga tayimiriddeeko ng'azaaliddwa, kisoboka okuva kuba nti atunudde mu mpaga ya nnyina. Omwana omulenzi bw'aba azaalibwa, ajja yeevuunise, tatunula mu bwengula bwa nnyina. Kati singa atunulayo mu bwengula bwa nnyina, oyo amaanyi gajja kuba gakola ki? Gabula. Naye ate era nnyina yalina eddagala erisobola omukola ki? Omuvumula nnyina yennyini oyo. So, singa oba okirabye mangu, ekyo kisoboka. Bwe kitaba ekyo, omanyi abakyala bano ab'embuto engeri gye babeera n'emitwe nga migonvu, basanga nnyo amalugo ate gabambalira. Kati ayinza okuba yasanga eddogo n'alyambalira, oluusi nga teryali lirye naye n'aligwamu. Oba ng'oli yamuloga butereevu ye nga ye, nga kyonna kye yakola kyakumalamu mwana ono maanyi ago. Ekyo nakyo era kijjanjabibwa. Kugamba mu mbeera zino ez'okubulwa amaanyi, ensonga ezisinga obungi zibadde zisobola okujjanjabibwa. Naddala mu buwangwa. Mu buwangwa mulidde. Kale ne tulaba nga oyo aba yazaalibwa bw'atyo nga tasituka, naye nga nakyo embeera etereezebwa. Naddala ng'omwana akyali muto, embeera etereezebwa eyo. Ne wabaawo oli nga kyatandika butandisi bukulu naalongo. Omwana yali bulungi mulamu, agenda okutuukawo myaka 25 nga takyagira. Manyi waliwo bino emize gino gye bayigirira, bakiyita masturbation. Bakayita kwemalirira ensonga zo. Kweganga beemalirira ensonga zaabwe. Nga tebakyagala sindika mobile money. Kyekiba. Otuuka n'obikoowa. Anti babasindikira mobile money ne batalinnya yaabwe. Ate ne batajja nga tezaali za transport. Ate nga akugambye mu za transport. Mpereza za borders gye. Webagize nabo ne bagamba atikooyo okusindika ssente zaffe za transport nga tetulina kye tufunamu. Anti kati ate wulira kye bafunyeemu. Mu kwemalirira. Bafunyeemu obutakolera kudda. Banaye temwemalirira. Ensonga ya butonzi mulina okuba nga mukikwasaganya, teekamu buli ekyetaagisa etuukirire nga bw'ogyagala. Kiba kyetaaga sooka kusaba ssaala. Tekirina buzibu ate ssaala erika eddakiika mmeka. Era teziba nnyingi, ezo zisabika. Ozisaba ebintu n'obituukiriza bulungi. Kale no bannange, ensonga y'essaala eyo nkulu nnyo nga mugenda okukola ensonga zino. Tuba tusobodde okujjukira. Mukole ku myoyo emirungi bannange. Gye giba gijja, gizaalibwe. Kale mu wakati nga musobodde okujjukira. Kyatteeka nnyabo. Ky'ogamba bw'oba ogenda okulya tosaba. Owa emmere yewuka n'ebika. Kisinziira ku mmere gy'ogenda okulya. Kale mwekubirize. Tutunuulidde engeri endala ey'okuba nti ono ng'ayimuka akaseera katono n'agwa. Ne wabaawo omulala nga bw'ayimuka n'amala agwa taddamu. Nakamusanja butanzi. Ne yeekanga ekiwojjolo. Oba ekisaani. Oba omunya. N'agwa taddamu. Kale nno n'ebaayo n'oli nga ye bw'ayimuka ate ye takkakkana. Aba wakuyitira miruka. Bweza abali eyabaami. Kale nno engeri zino zonna zitwalibwa mu kiti ky'okugamba nti omuntu oyo talina maanyi ga kisajja. Naye ng'ensonga ezikyasinze okuleeta okubulwa amaanyi g'ekisajja, nga tuggyeko ey'okuba nti omuntu yazaalibwa bw'atyo, oba yalogebwa, oba nnyina ye yalogebwa, abaana tugambye abazaalibwa nga baliko amabanja agabajjajjaabwe. Oluusi omuzadde ayinza okuba yanywa oluzaalo n'asuubiza okuwaayo omwana. Omwana bwe yakula, omuzadde yeefuula nga bwe batera okwefuula. Omuzadde bwe yeefuula, lubaale n'asirika. Kati omuzadde atuuse okuzaala mwana munne, oli alazaako akabonero akagamba nti eno mmanja. Kati bwe mba mmanja, no going further, teri kweyongerayo, nkoma kuono. Kale nno amabanja ago galeetera abaana okuba nga basobola okuzaalibwa nga bali mu mbeera eyo bw'etyo ey'obutasituka.
naye nga tuyina embeera nga okukola ennyo emirimu naddala egirimu okusitula n'okkutama n'okozesa ennyo omugongo okwo kisobola okkuviirako okuba nga amaanyi gajja kuba matono. Okweraliikirira mu birowoozo abandi gye bayita situreesi. Situreesi eyonoonya amaka. Kwegamba. Oba tubuyite bwavu. Yeah, of course, kati era obwavu y'ensibuko ya bino byonna. Obwavu kwe kuva okuba nti amabanja amangi ate kwe kuva obweraliikirivu. Bano tebasasula b'obanja ate b'obanja bakubanja nnyo nnyo. Naye nga byonna biri awo byesibye. Kale mu kweraliikirira okwo okungi nga tolaba w'ojja ssanyu y'ogenda gabana na banno okukakana nga gwe ebyokuyimirira obikoze eki obivuddeko. Okulogebwa. Abakazi baloga abasajja ate n'abasajja baloga abasajja. Kwegamba oyinza okuba ng'olina omusajja gwe yayagalira mukazi we n'agenda n'akukomya nga ye yalabanga mu bulamuzi bwe kikyalina okukola. Kati ne balina baana abakazi abagamba nti nze bw'onjagalako togenda kwagala mulala n'olw'ensonga eyo okoma wano. Lwakuba nti abo bwe batyo mu biseera ebyo nga bw'obeera naye obeera bulungi naye bw'ogezaako okugenda ewalala ng'olwo kiba tekijja kukola. Bw'odda ewuwe bibeera taratibu bw'ogenda ewalala nga myetizo olwo nga n'otandika okwekangabiriza. Ate oba weekangabiriza okwateko tunogamba si bwe nti wentera n'okuba. Kale nno abakyala si kirungi. Eriyo n'abaana abakyala abagamba nti omusajja oyo namwagala nnyo nnyo yansanga nkyasoma amazima n'ambuzaabuza ne mmukkiriza. N'akozesa nandekawo. Sina kinaalabyeko. Owaayo bagamba okoma kwawo okulabako ebyokulaba bingi. Yali amusibiddeko nnyo. Owulidde. N'akkiriza n'afuna n'olubuto ng'akyasoma n'amugamba ajja mmulabirira. Kakati yamuleseewo, amulese mu kiyumba atambudde agenze, mukazi banyiiga. Nagaa kanshikukola musajja gwe. Lwakuba kale kyemanyi ku nnati ezo ezisinga obungi zisumululwa. Bwe bagendamu eno galagi ne basiba nga gw'ogendamu eddako ng'osumulula. Eddako yennyini mw'osumulula. Lwakuba batabani bange balina ekizibu. Bw'amala okwesumulula nga ajja yeewaana. Nga mugamba wali olowooza mbu kisobola kuddamu kwaka kati yiino eyaka. Ate waliwo wali ogimanyiza yavaawo. Kati malayo nga yeewaana. Ng'onaddayo mu galagi ng'akwatamu. Kweganga babeera awo nga gwe mulimu gwe baliko naye bannaye bweyaka n'otoyogera tobaawo. Olina okulaga nti injini yazzeemu okutokota ate ozimanyi ezibadde zisirisa ebbanga ebyo byonna enenge gyetokotamu. Manyi bya mmotoka naddala eya Subaru. Webale. Twogedde ne tugamba nti endwadde ezimu kati nga pressure ya sukaali. Infections. Amanyi abakazi bagenda ne bakaba infections. Abaami ne beesuulirayo gwa nnagamba naye mbabuulira mazima nti toyeza ez'olukale ezo. Genda bakujjanjabe mukyala. Toyeza ez'olukale ezo zibaamu ebirwadde. Kati singa ogenda n'ofuuyisa muno wafuuyisizza kyangu okuvaawo n'ekirwadde ekyo. Beebuuza nti bo tebasitama naye kijja kitya? Kitambulira kuli ku musulo kwennyini kwe kyambukira ne kikutuukako. Kujjako ng'obadde ofuuyisa okutula ofuuyisa okutula. Naye bw'ogamba nti osimbe lumu ensoke bwambukira ku nsoke ne budde eno owulidde. So abakyala bye baba bejjanjaba infections nnammwe mwejjanjabe. Infection eyo ng'onookikakasa nga tennagira esooka kkulumya awo mu mugongo mu mbirizi z'omugongo awo mabbali awo bwe watyo mabbali ga wakati. Kale kaakati awo singa ogigayaalirira ogenda okulaba nga n'amaanyi gakola ki? Nga gabula. N'okulwalira ebbanga eddene nakyo kisobola okubuza amaanyi ago era bw'ogenda owona nago gaba gakomawo. Ate n'eddagala lino lye tukozesa eri ebika by'eddagala by'ogenda okukozesa amaanyi gakole ki? Gabule. Amaanyi gabule naye oluusi abasawo boogera kati mu mbeera eyo olina okuba ng'omanya musawo eddagala ly'ompadde linambuzaamu ku maanyi ng'akunnyonnyola nti ye kubanga bo baba bamanyi. Kale awo ne tulaba nti osobola okubulwa amaanyi g'ekisajja ng'empewo zikubanja. Ng'empewo zikubanja zisobola okuba zibanja okuba nti
omukyala gw'olina ewakati wamuwasa mu mpewo, oyinza okuba wagenda n'oyanjula embaga n'eruma, naye ng'omukyala aliko empewo ziwali olina okuba nga nazo zitegeeza bulungi, ne zitegeera nti ozo omuwasizza, ne zikumanya awo ne zikuteera ekyebbeeyi. Empewo nga zibanja enzimbe yaazo zisobola okubuza amaanyi. Empewo nga zibanja effumu lyazo zisobola okukubuza amaanyi. Empewo zino ezikyasinze okuba enkulu mu nsonga eyo mwe muli jajja Musoke ne jajja Kiwanuka. Kwe gamba be bannannyini abavunaanyizibwa ku ntambuza y'effumu eryo. Kuba mulimu omusaayi n'omuliro ogwaka. Lubaale singa abaakubanja ennyumba waakiri teekawo omusingo omulage nti munnange mpongeredde kannoonye obusobozi. Naye oba tokikoze era batajja kukulekera, ate ne bw'onoonya eddagala erifaanana litya liba terijja kukukolera. Bw'aba nga jajja Musoke y'abanja nga mwazizza ne mukizuula nti kyekyo, omuteerawo ensumbi ye era bw'ogiteekawo embeera ey'edda mu nteeko. Bw'aba jajja Kiwanuka nga y'aleeta ensonga eyo ng'okakasizza nti yeye, omwambalira akakomo ke n'okawongerera era bw'aba nga yeye ensonga eyo ekomaawo. Oluusi wabaawo n'ensonga endala omulumulu bw'osobola okuba nga obuzuula n'owongerera oba n'obutereeza, empewo ne zikuta kubanga zo si kigendererwa kyazo kusaanyaawo nsi eno, zaagala nnyo tuzaale. Mpozi empewo zisobola okubuza amaanyi nga zikutaasa. Zisobola okubuza amaanyi nga zikutaasa nga ziraba teweewummuza. Effumu lya kayigga liyigga, bw'ogenda okuyigga n'osiba olutuula n'oyoola. Wagenze kuyigga mbogo naye n'enjoba ogikutte n'enga by'ogasseemu munya, konkome, mayanzi. Anti bye buli kikusala maaso, yigga yigga yigga. Bannange. Awo nga bagamba owaayo effumu lino lyagala kuwangula lisooke likakkane. Lina ddamu okwaka. Nga likakkanye naye nga ekyo nakyo kisoboka nti empewo zisobola okubuza amaanyi mu ngeri y'okutangira. Oluusi ziyinza okuba tezikutangira ekyo naye ng'olina omuntu ono gwe wafunye ng'alimu embeera eteri nnungi nga zikutangira okuba nga naawe ogikola ki? Ogifuna. N'oba nga ogendayo ne bigaana, n'ogendayo ne bigaana, osobola okukyetegereza n'olaba. Lwe biba tebigaanye tajja, awo omanya bumanya nti kati empewo ze zikola ki? Ze zikikola. Naye nga mu kukikola tezaagala muntu oli mubeere mwenna. Ng'omuntu oyo ebizigo bingi. Ng'ensolo ejjudde nnyo ekizigo. Tezaagala mubeere mwenna. Empewo zimanyi okugaana, zigaana abakazi, zigaana abasajja, zigaana. Kale osobola okulabira ku bubonero ng'obwo n'omanya nti kino kyo kigaanye. Kubanga buli nabadde nsazeewo nti kati mu butuufu kakibe ki kakibe ki, ate nze kennyini nze nalemereddwa okugenda. Olukiiko lwankutte n'embeera ku lukiiko, mbeera mu lukiiko. Ngenza okuva mu lukiiko bakama banga aba boodi okutambula ng'aye nga n'omuntu yeekyanze. Kale mwe abakola ennyo mufisseeyo ku kadde. Bannaye tuli mu nsi muno okumala ekiseera ekigere. Byonna by'okola tolina ky'ogenda nakyo nga bw'otajja nakyo. Mufuneeyo obudde mwewummuze kubanga buno bulamu. Ekyo ky'otudde awo n'olyako, ky'otudde awo n'otunulako ne kikusanyusa, ebyo byokka by'osobodde okubeera nabyo kubanga bigenda kukubeera mu mutwe, bigenda kukubeera ku mutima. Naye bisigadde byakuleka. Kaakati naawe funayo ennaku z'obanga bbiri weewummuzeeko, newankubadde oteekeddwa okukola ennyo, naye ate n'obulamu obwo bwetaagira ddala okubeera nga ate bwe bujja okukola ennyo. Kale n'obufunira obudde buwummuleko. Abali ku ndwadde zino ez'olukonvuba z'ogamba nti zitera okubuza amaanyi ago, puresha n'ebirala, baba balina kunyiikira kunywa ku ddagala erireeta amaanyi. Era ng'enaddi babuulira nga tumaliriza.
akatambi kano. Naye nga banaye tubeebaza okusubscribinga, okusharinga, okulikinga, okujumbira ensonga z'omukutu. Katuli kunambula bizinga Serugatta kwegamba Kijubi. Tugenda kumalira eyo omwaka, tulambule ebizinga, tweyagale nga tuli basufu.